Kuchenda byo lwalero ku kooti e Makindye aliye misikini akyali w'amaanyi. Era ebizibu bino bimuyambye okusindika message eri ababadde balufuula oluyimba nti aliye misikini yagwa olw'okuba talina luyimba lutrendinga. Naye ndawooza mufunye akabonero akamala nti aliye misikini takoma kubeera muyimbi kyokka. Wabula mukulembeze eri abaana ba ghetto. Gwe tomanyi kye kitegeeza Uganda Prison Services kuleetera mu bbaasi ne bakuzaayo mu ngeri ya emergency. Gwe tomanyi kye kitegeeza Uganda Prison Services kubanga tesobola kuwa bukuumi ku kooti. Ne bw'oba tosobola kulowooza weekake otegeere. Gwe omanyi kye kitegeeza Uganda Prison Services okusaba obuyambi nti tetumala, poliisi temala, mutwongere amagye. Byonna ne bagenda okulaba nga tebimala, tebayinza kukuumira musibe ku kooti. Ne bagamba tuteekewo emergency transport tumufuge mpaka Luzira. Gwe omanyi kye kitegeeza? Ekyo mu byafaayo wano mu Uganda kyakabeerawo emirundi egi. Kukanukiza byesige ng'akyali w'amaanyi so wakati. Ne Bobi Wine yeesiba ku baana ba ghetto kino teyakituukako. Kubanga abo abaana nga bwe mubalabye ku kooti. Security okutuuka okutegeera nti teyinza kubeezaawo musibe maaso gaabwe. Kubanga baba kumulekawo essaawa egi yali enisikini yandibadde Makindye. Gw'omanyi gavumenti okulemererwa okukuuma omusibe ku kooti kye kitegeeza. Okimanyi? Kati so mwa mwenna babadde bandamayinding omwana ono mukimanye nti w'amaanyi nnyo okusinga bwe mulowooza. Era njagala kubabuulira nti aliye misikini mu ghetto asinga Bobi Wine amaanyi. Ekyo oba okyagala oba tokyagala bwe kiri. Gwe njagala otunuulira ekibadde ku kooti. Okkirize oba osigale n'akasajja ku mutima. Naye ng'amazima go gajja kusigala nga geeyoleka. Kubanga mu byafaayo nkugambye nti Uganda Prison Service teremererwangako kukuumira musibe yenna ku kooti. Okuleka kanukiza byesige ng'akyali w'amaanyi luli. Mumujjukira. Ng'akyali w'amaanyi nga bamukwatidde mu kalulu. Awo emergency transport CCTV mulo yalabikako. Gwe bamuleeterako mu bbaasi ne balemererwa olwa munnamungi w'omuntu. Kati kizzeemu kulabika ku aliye misikini. Nze njagala kubakakasa nti aliye misikini ye kibanda owa ddala yaani lule. Akomunikatinga direct n'abaana ba ghetto era bamukkiririzaamu. Ebirala ngenda bikuwa mu video eddako. Gw'ayagala okugenda ebweru akasente k'oteekamu nga visa ekuli mu ngalo. Kwata penna olupapula ku noti 7674525 oba noti 7467284 ogenda kuba tufuna butereevu. Twetaaga abawala n'abalenzi ng'osobola okukola nga kirina salary mu kitundu, ba waitress ne ba waiter milioni 2. Mukola ku bisaawe mawanga nga Qatar, mawanga nga Kuwait, mawanga nga Dubai. Naba basobola okukola ku bisaawe by'ennyonyi ng'oli mwana wa bulenzi, ku roadinga migugu na ku jofu roadinga, salary milioni 1.8. Bakusuza, bakuliisa, bakujjanjaba. Ne transport ya kutwala ku mulimu temwerabira, ne vacation ne contract ya myaka 2 kuva ku myaka 2 mugumu paka emyaka 3 mu mukaga. Oluzungu obo manyo batomanyi jangu tutetenkanye. Passport yo ino batolina jangu tutetenkanye. Mujja tukole interview akasente ko jatekamu nga visa maje kujikwatako. Papa wafe Aryan Skin bamuzizayo Eruzira agenda kudda nga 28 November rokuna. Lwetusubira okubanga bamuwa bailo awoze nga ava bweru. Bambi tusaba nnyo aveyo because ntunulidde abaana abamuli emabega abaana babaddaalisa abaana bangi babaddaayamba mu mutima munze nenfuna feeling nga maama ng'omuzadde Aryan Skin abadde muzadde w'abaana bangi abaana bangi abafuna ku Aryan Skin ekyokubeerawo mu bulamu bw'ensi eno Aryan Skin abadde muzira era muzira Aryan Skin musajja mubasajja tochita chango kubanga wali abaana abavubuka nga banji bakutaddeko amaaso nga taata ngata Aryan Skin ina abaana bato ne yinga tafudde okwo buli mwana amusembeza buli muntu amusembezeza abantu abakulu abali ku Aryan Skin wallahi nzikiriza Aryan Skin waddala Aryan Skin waddala ebyaddala era nganze emindi yange kati njitunuza wa Aryan Skin emisamba jiramule jisale jinsalama zima Aryan Skin bamba vemo komera because abana banja bamuyimirideko mwana Aryan Skin waddala mwana papa oyo waddala wano Uganda kufuna omuntu akubererawo boya abana basuza banji abana bamuliko banji abamulyako banji mwana jono waddala mwana sana nakwesimba nawo man yes akubala I'm
Kasi tetumanyi mulamuzi ya basimu kumanya. Katonda tuwa tusabu sabi ya tuwe chisu mulamuzi ya tuwele wakisa. Tuwe na kuja. Ewa aji. Alhamdulillah. Umauli lege tuina o, chonde chili fantastic. Police yakoze search mu makago omukyala ayitibwa nti Kaduka Business Consultants and Investments. Nekizuuka nti CEO amakage yagadduka mudda ali mu ggwanga lya Tanzania gye yafuna obubuddamu. Kino kidiridde mabega kawo bakadamu okuraisinga complaints nga bagamba nti anti Kaduka zenga ababba sente zitamanyiddwa muwendo. Nayo okusinziira ku estimation bagamba nti anti Kaduka yakabba sente millions zingabina nga azijja mu bakadama. So agaliwo ag'omu nkubo galaga. Nti tugenda kufuna issue statement ya yawamu ngevamu mwogezi wa Kampala Metropolitan Police ngakaka sasa chekoledwa era nti Kaduka yotwogerera ali ku wanted anonyezebwa bwo mukwata ko bambi tokuba kubanze chali wanga temu epukira fantastic wanje bibi wana bashibaka bakazi kazi mushimanya nene nyo neka ngire nkwanjule nga budde buchari Mokazi waliwa junior komala yunebu boti first year makerere nga introduction first year makerere tuchara second year introduction third year ambaga olida plan olida chinombo olida walaji Gwenyoko wale ya wasa chitawo ya mara kunuwa waraji. Bima nyira. Mbujuni ya andiluzira must shine. Sili wali la molimba dendi ya gwe. Ulira kumo. Mbade ndi ya gwe. Bidi kunono vya garambiri ya katibi ulira. Kuwanga. Bage ndo kuwa lana. Ulira chinombu ulira. Chita. Mbwa mateka gajia kukulako. Aga nyoko gaya wandi. Ate pretendi. Sopoza nae bawala wala na. So wama sweetheart. Ate kukwanjula kwa fene president ya jabela wu. Nga wane watu natunula tutia sigwa ya galu kusekange tabu. Anna, ndekuja kwe ya mchidarango, nze sima hilo yoyo kaya nyomira. You are ever happy. I really miss you by the way. Neka tingia kena kwenda kwe baka. Echo inayo pepachi. Nchani na pepa. Pepachi. Yeah, Div. Divinity. Ah, evya nawe nabii, takare singo zene ne pulivizinga. God is the humanity. Sime baba buza. He turned water into wine. So God is a divinity. He cried blood. Kwano points. Sent Paul's letter to the Corinthians. Katia wakubuza sent Paul's letter to the Corinthians. Ngo first point. The letter had no ending. Singo janembi kunyumize vya divinity. Na, wana funa meka, wana funa mo i. Yo, funa point meka. Na funa chi? Point meka. Wanji? Echi? Eh? Bato uza. Wafuna kwa mbika sebo. Mpiri. Nafuna bichi? Aa. Eh? Sebo ulide. Love you. Wado mbuza vya point. Po, bichi point. Zenafuna. Yee. Zari meka. Evi sere vye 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 tutebiyari vye angu. Pozi katibazi chusa. Oba zeziri. Zezimu wafuna meka. Pozi. Abimaze ya abira na meka. Abisi. Na abiri, sorry. 20 points. 20 points. Vichari vya 20.
wafuna make out of 20. Do you love me? One. Do you love me? Katimbuto ulide. Of course I do. Do you love me? Do you love me? Network. Aku kukake njagala mve kula hivu. Do you love me for real? Kaboto kake kala simu baku. Junior Jolie. Yeah. Want to hear? Walk it ahead, de. Wanzi. Junior, now wait. The kid. Oh my God. We're in a wound. Yes. I'm going to those kids. They irritate me. Ah. Come back, the romantic. But we're in a wound. Do you love me, mama? Simanya beba iniro bange bendiko bavuma ndaba ene banyigira weye wabla baba kaba oba nani iniro bange bakaba nyo kangene mba series ngakanga bayingira lidi